Covered
leo msajja ngeyo eyo nayo gisibye nga tuli baswavu nnyoffe mbwende birwamu yayatika ngaotika kyokka nkirabyo nsaanira poliisi ekwate byoba tebiriimu na bbeeyi kale mbuuza wali osiba wa kifaaki omusajja muwe ebintu bye kwalina ebirungi osigaze owo malidaadi yoba omulina malidaadi ekyakutwala okukalaba omuswavu ng'ono yo nyumiza ni oyo ayagala nabo bonyumiza nzendaba abakoyo omubbi nyoko nga yakubaku ekiina ddamu amagezi ebintu by'omusajja obize polisi enkwate kyokka mu butuufu wanjawa kaleeka bantwala endowooza emmere onooleeta naye ne bansiba ojja kiraba anti ne mmanga enaye yakukyawa obwedda wunonya entalo n'olumbe naye senga kiki kye weesigaba obaawo mukazi n'akuyeeya obubbi kyokka nedda okufumbirwa omusajja gwe wamba obufumbo kikulu era kitwale ng'ekyamagezi kubono byekyo kyaffe bakyala naye okusiba ebintu by'omusajja kyamu sibamu ebyo byonoogenda nekakuwoza twakola babiri ng'omubba oba mwakola babiri nga kituufu muleka atoola ekintu mu butuufu akikuwe temukyafumbayo na ku myaka fumbya emyezi ate n'amasuuka ogasibye sitoofu osiba yaki gye wasanga ebikopo n'essuwaani olundamu ebirungi otwala omye omuze ogw'okubba obunaavaawo nti abatuwasa tetubalaba ani ayola empiri ey'omubba era okugambya abazadde etuswadde okamala